weewaawo akati omwami ono Ndereya mu luzungu nno ndowooza babayita ba Andulu oba Andereya naye bamala okukadde batandika bayita ba Ndereya musanga mbumwanyi gwe ng'anoga sanga abakadde bali awo waye Ndereya ndi wano mbumwanyi ba Ndereya kakati omukulu ono ye Ndereya akati sebo Ndereya ogambye nti wafunye obubaka nga babise taata w'omuto nga yafudde akati baganda bo bonna ndowooza bo ne bagenda naye nga abatuuse eri beebuuza ate Ndereya aliwa okitegedde naye nga ggwe wekka ggwe otannatuuka ku mufu akati ogamba nti bwe wabadde nga tonnatuuka ku mufu ndowooza n'okwata akagaali ako kabadde ekigere kye sayidi emu tekiriiko ekisotta oba ekigere ky'oludda olulala nga tekiriiko ng'ovuga akagaali mpola mpola bw'otyo akati ogambye mu bubaka bo nti n'osanga mukamaawo ng'ali ne mukulu munne ne boogera ku by'ettooke ne babuuza nti ettooke ddene eddungi lya ssente mmeka ne bagambibwa nti lya mitwalo 2 nti ye kati ndowooza ne bakuleetera n'ensawo zo n'oziweekera ku mugongo ne weeyongerayo n'akagaali mu bubaka bwo wabaddewo n'abatunda ffene ogenda obuuza ffene omulungi ebintu ebifaanaganako bwe bityo akati mu bubaka bwe era n'osanga mukulu wo ng'alina waatudde n'akubuuza gwe tonnabagenda ku mufu n'omugamba nti amakubo gonna baagasibye naga nti obudde nga bukuyiseeko kale kakati kati kankunyonyola obubaka bwo buno mbuyiseemu lukwakwayo ekitundutundu kino ekyokuba nga tunatuuka ku mufu omufu muyina empewo ya walumbe mu nnyumba yereeta akabonero k'omufu okitegedde obudde bwakuyitako okeereye kino ekirooto ne woba tokibuuzizza nze ndaba nga kyali kyangu ebikirimu byonna byali byangu babise taata w'omuto oyo taata kabaka bulamu yeeyolekera mu kabonero kaffa mu kabonero k'omufu omukyala yeeyolekera mu kabonero kaffa ak'omufu abeera mama Nabinene mu katundu ako yeeyolekera mu katundu ka Nabitaka akatundu ka kabaka bulamu kalimu obwa Ssebunya Ssebitaka kinene ettaka sengalamidde okitegedde be bakulu bokka beeyolekerwa mu bufu okitegedde era be bakulembera ekigambo ffa be bakulembera ekigambo bufu abalala ne bagoberera gamba nga Kizza n'abalala okitegedde akati banno bonna batuuse ku mufu gwe toliiyo tonnaba kutuuka okeereye obudde bukuyiseeko ke katuntundu k'okuba nga ndowooza weesibidde mu bye weesibiddemu oba mirimu oba biki simanyi oba maka oba mukyala nga waliwo ebintu ebikutwalidde ebiseera oba obudde oba maka mulimu abamu ababeera mu maka oluusi mukazi we mulokole oluusi biki bwatu najjaako ero nga tasobola kukola nsonga talina bwakiko oluusi mukazi wa mutya ebintu ebifaanaganako bwe bityo akati mu katundutundu ako okeereye kugenda ku nsonga z'abajjajjaabo ye mufu banno baatuuse dda ate nga tewasuzeeyo ekitegeeza akagambo tewasuzeeyo ekitegeeza nti era ensonga ezo badde totera zijjumbira naye ng'ate oliko obuyinza bukubanja akati akagaali kasse wajjiba k'okutte ng'ekigere kye sayidi emu tekiriiko ddayo akatundu kano ak'emabega ketuvuddemu nti banno bonna baatuuse dda ku mufu gwe toliiyo okeereye kati okeerewo okwo kulimu ki gy'onookoma okwebulankanya lubaala ogenda mukolera mu bulumi eggaali eyatula lundaaganya maanyi ga kifuba okulinnya olusozi maanyigo bw'osalawo n'ogaa nti ogisotte ku lusozi era maanyigo kifuba kyo na mikono na magulu bw'osalawo gaa nti ogikulugguse era gw'ogitwala gw'ogisindika era etambulira ku maanyigo gwe giyazaayo oba ovuddeko oba tovuddeeko oba okuluggusizza oba ovuze byonna okoowa kyekimu ku museeto yakusotta ku kaserengeto era ku kaserengeto kukakofuniranga gundi chansi eggaali lundaaganya gaali eriko kaliya oweekako omuntu kuliko entebe kw'otuula entebe bwe buyinza bwo gaali eriko obusambi gaali eriko ekyoto ge maanyi g'eggaali
ekyoto ye ssebyoto muwanga. Okitegedde? Eggaali eriko olujegere, olujegere ndowooza olumanyi olugero lwalwo. Okitegedde nti obugonvu bw'olujegere ge maanyi gaalwo. Lubaale akwata empola atuuka wala. Lubaale tebamukozesa kifuba, tebamukozesa katinko, wabula akwata empola atuuka wala. Lubaale tebamukola by force. Lubaale ne bw'oba ne ssente olina okugoberera amateeka n'obukwakkulizo, wabula totola butoozi ssente nti bukadde 10 ki ekyetaagisa. Ti nnyumba ya Lubaale nante biki byonna n'obireeta obiyiwewo olumu. Ne bw'oba ne ssente era ogenda otoolako 3 n'okola kino, n'otoolako 10 n'okola kino. Lubaale waakwetooloola. Okitegedde? Tebakeera nkya n'okubawo olumu bya Lubaale olw'okuba olina obukadde 10 ku akawunti, nedda. Era ogenda ozimogolako mpola nga bweweetooloola. Lubaale mwetooloolo, kati lwe lujegere olwo. Okitegedde? Amaanyi g'olujegere bwe bugonvu bwalwo. Akola Lubaale aba mugonvu. Kati nsobodde okunnyonnyolako ku muntu n'olujegere. Empagi, Lubaale yenna atambula mpagi era ajjuzibwa mpagi, bakulu mpagi kwe kwesigamizibwa ensonga. Okitegedde? Ekitundu eky'ebigere by'ebigere ebitambuza omuntu, ate era eggaali by'ebigere omuntu byeyambisa okusobola okutambula. Eriko gaadi mu maaso oba zitwandiise tontomera, kyekitundutundu eky'amayembe, amayembe agali waggulu g'okwatako, amayembe g'eggaali gatambulira wamu ne tontomera. Emipiira emiddugavu ke kabonero ka kabaka. Ti Lubaale yenna ng'aliko kabaka tosobola mmutambuza nga totegedde kabaka. Emipiira egyo emiddugavu era gye gikuloosa enguudo za koolansi enzirugavu. Ezo zonna ze nguudo za kabaka. Akati eggaali erina omuti, ate eggaali erina ekifuba. Eggaali erina amalenge agatambuza eggaali. Akati eggaali erina zinnatti eziyungayunga eggaali. Eggaali nesobola okubeera awamu, erimu amasasi, ebamu oyiro, ebamu giriisi. Tuginyonyola tutya mu Lubaale? Ti Lubaale nnyungiro, buyungoyungo ze natti ziri. Lubaale mwenge, mata, muzigo, malwa, mazzi, giriisi, oyiro, masasi, buli kimu. Okitegedde? Ewatali mwenge, ewatali mata, ewatali malwa, ewatali mazzi, Lubaale tayinza kutambula. Lubaale tosobola mukola by force nga bw'olowooza. Lubaale nnyungiro. Eggaali ejjuddeko natti n'emisumaali n'amasasi ne girisi ne oyiro. Empagi, emipiira, empanka, tontomera, mayembe, entebe, ekkaliya, biki busambi, byonna biyunge buyunzi. Osobola okukeera enkya n'obiyiwa, eggaali n'ogiteeka wali katuumu, nga buli kyuma okikuŋŋaanyiza wamu n'okola entuumu y'ebyuma ebyo. Okitegedde? Akati y'eggaali ye Lubaale. Eggaali eyo ya Muwanga. Okitegedde? Muwanga yakola obuyungoyungo bwa Lubaale. Muwanga yawanga emmindi, yawanga ekyoto, yawanga enzimbe, yawanga ensawo, yawanga ekibbo kya Lubaale, yawanga buli kimu, yawanga buli kintu kyonna. Oye Muwanga yayungayunga Lubaale. Lubaale nnyungiro, bw'oziragajjalira ziyungulukuka, bw'oziragajjalira zisumulukuka. Lubaale eggaali bw'ogiragajjalira eragaya. Lubaale alagaya ng'olaba bw'oti. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Eggaali olina ogikuuma ng'ogiwa saaviisi buli waba yeetaagisirizza. Ne Lubaale olina omukuuma ng'omuwa saaviisi okutegeera eggaali yo era okutegeera Lubaalewo. Eggaali esomesa ku Lubaale ng'ente. Bw'olaba ente, lwaki oloota ente? Lwaki oloota eggaali? Eggaali maanyi ga kifuba lundaaganya. Ye eggaali ya Muwanga era ye ntambula ya Muwanga enkulu. Bwe bakulaga eggaali nga teriiko kigere, musajja wange, nze nkusaasiddeko akatundutundu nti omufu banno baatuuseeyo dda, ggwe olinda kitonnaba kutuuka ku mufu, ate n'okusulayo tewasuzeeyo. Kitegeeza nti Lubaale watandise okunyiiga, ebiseera bingi byoyonoonye nga wandibadde singa kati Lubaale olinako w'omutuuse. Ke katundu nti n'okusulayo tewasuzeeyo, ne ku mufu toliiyo, obudde bukuyitako. Kale akatundu k'okkuwa eggaali nga teriiko kigere,
ebiseera wogenda okutambuliza lubaale ogenda kubonaabona, ogenda kuba tolina ssente. Ekiseera kino bw'obanga olinamu akasente, nze ebyo si byendiko, kuba akasente bwe kanaba kana kuyita mu ngalo ewiiki tewera, emyezi ebiri tegiwera, kati ebyo si byendiko. Oyinza okuba olinamu akasente ga Mulangira naye nja kukola kubanga ne banansasula omwezi ogujja nabe nsooka oyayamulamu awo n'okwatako ne mu mutwe. Si byebyo, si byendiko. Lubaale nga yanyiize ne bw'oba olina obukadde 3 bw'otegese bufa, okitegedde. Akati akatuntundu k'eggaali nga teriko kigere, muganda wange nkusaasidde. Olugendo lwa lubaale ng'omutambuza muganda wange ojja kuyita n'ennyoko, kubanga eggaali obanga teriko kigere ejja kukuyamba kaserengeto kukka. Ku museetwe ojja kuba odaaga budaazi, ku kasozi ojja kuba odaaga budaazi, weetaagisiriza okusamba ojja kuba odaaga budaazi. Katukulinde oba kabakulinde abali kulabako wakati ng'ogandi ngenda kutambuza lubaale. Okitegedde, oteekwa okuba ng'oliba n'obulumi oba mu mubiri gwo oba birwadde oba biki nga ne ssente mu nsawo temuli. Oteekwa okuba ng'oliba n'olina abakulima empindi ku mabega ono takwagala biki, ono alwana byokola biveewo, ebintu bifaanaganako bwe bityo. Akasente kange katukulinde. Bweyayamula bw'okwatako mu kiwalaata waggulu, bw'okwatako ne mu kirevu. Kale akatunu ne nkavaako. Kati n'ogenda mpola mpola n'akagaali ko n'osanga mukamaawo ne mukulu munne ne boogera ku ttooke. Ettooke kye ki? Mukamaawo kye ki? Mukamaawo kabaka. Mukulu munne oyo jjajjaawa mubeera ku lusegere, jjajjaawe yasamiranga, ye mukulu munne. Boogera ku ttooke, ettooke bwe buyinza obukkuba, ttooke buyinza bwa Nnaalongo. Oyobola maama Nnaalongo ne bagamba nti ettooke ligula emitwalo 2, ettooke eddungi ettooke eggimu. Akati emitwalo 2 gikusindika mu lutabaalo, emitwalo gikutwala 2 kwe kuddiŋŋana ensonga. Osobola okugendako mu lusozi oba mu mbiri oba mu mbuga yonna, okitegedde, okukubanga kukiika. Bw'ogendanga mu mbiri oba mu nsozi oba ku musawo oba mu mbuga yonna neya lubaale, topapanga. Ge makulu agali mu kutegeeza emitwalo 2. Emitwalo 2 kitegeeza okuddiriŋŋana ensonga, naye ng'ensonga ezo owaayokko n'akadde n'okiikayokko. Emitwalo 2, emitwalo gikutwala, emitwalo 2 kwe kuddiriŋŋana ensonga nga topapa, kuba tebakulaze lunaku lumu, bakulaze ennaku 2. Ennaku 2 zitegeeza kuddiriŋŋana nsonga. Bw'ogendanga mu bifo byonna byonna by'osanzeemu lubaale oba byoto oba luddawa, ogeza nk'okulaba nti waakiri okiikawokko oba ennaku nga 2, jjajjaawo n'asobola okubuulira ekiddako, kubanga lubaale walabika wa bubaka. Okitegedde, si wa mweso, wa bubaka. Olina kugoberera kintu ky'oloota ne bakikunnyonnyola n'olyoka okituukiza n'okiteeka mu nkola. Kakati mu katuntundu ak'ensawo obwo bwe buyinza bwa bajjajjaabo, kiri mu tukimanyibwa nnyini kyo. Z'ensawo zino, ensawo obeera buyinza, ensawo byamma by'obeera otambula nabyo, era ebyama ebyo oyita nabyo ku mugongo. Era ensawo ezo obadde nazo ng'ovuga akagaali n'olabawo n'omuntu alina ensawo omulala awo ezibadde zisinga okwagalibwa ennyo, ono mukamaawo, oli ng'aziweese ku mugongo. Otambudde ng'onoonya ffene bulongo, ffene ekitundu kya kabaka mu bwakabaka obw'emirundi 2, mu bwakabaka bwa kabaka bulamu n'obwakabaka bwa Ndawula. Ffene ayatula omufu, ate ffene ayatula ekitundu kya kabaka Ndawula nti ffene wa maggwa, ate ffene wa green ne bwayengera tamyuka. Akati ffene oyo avunaanyizibwa obwakabaka bwa mirundi 2, kabaka Ndawula ne kabaka bulamu. Ffene oyo alina amakulu mangi. Lwaki agabulwa abalongo? Lwaki alabibwa? Ebyo byama, ebyo bikusika ebyesobola kuddaawo kunnyonnyola, wabula ng'olina kutambula butambuzi n'onoonya ebifo omuli abasobola okutaputa ekintu kye bayita abasobola okutaputa lubaalewo. Bajja kukubuulira bakumanyise, kuba bamanyi bangi mu mbiri ez'enjawulo, mu nsozi ez'enjawulo ne mu mbuga ez'enjawulo. Okitegedde, baba basobola okutaputa. Lwaki oloota ffene? Ffene kibala kitegeeza ki? Lwaki kitudde mu bwakabaka bwa mirundi 2? Era lwaki olaba ffene? Lwaki oloota ffene nga nnamba? Lwaki oloota nga bagisazeemu? Lwaki oloota akabajjo ka ffene? Lwaki oloota ng'olya ffene? Kituufu kibala ekigabulwa abaana, naye kye ki? Lwaki ffene bamukulaga? Lwaki bakulaga ffene ennamba ne bakulaga ate ffene ng'ejjiddwamu ekitima oba ng'ebajjuddwamu? Kitegeere, kale byonna n'olina okutambula n'okola okuwabulwa
n'okulambikibwa. Lubale obwatyo bw'atambula. Akatuntundu w'osangidde mukulu wo n'akugamba nti olinda ky'okugenda obudde bugenze eri mu kuziika ku mufu. Kati mukulu wo n'omugamba nti gwe tolaba nga enguudo zonna baazisibye. Okitegedde? Kati ebyekwaso by'olina obiyinamu ka chansi. Mukadde kano lubaale akubanja okuva ewaka okutambula okugenda okwezuula. Naye ekyekwaso ky'owadde nti enguudo baazisibye. Ngera bw'olaba nti biseera bya korona. Akati ye chansi gy'olina yokka naye nga mukulu wo omutegeezezza nti enguudo baazisibye naye nga mukulu wo akugambye okola ki? Lwaki togenda ku mufu? Obudde tolaba nga bukuyiseeko noga nti enguudo baazisibye. Kale awo ayinza okuba olinawo ka chansi nti baazisibye. Lubaale yandiba nga awulidde kusinziira ku bubaka bo. Kale weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.